Mubutonde, abantu tuina empisa za njawulo. Oba ebikolwa ebyenjawulo. Ebiseera ebisinga ebikolwa bino biyinza okubanga bifaanagana oba tebifaanagana. Naye ate oluusi empisa zaffe oba ebikolwa byaffe bitutuusa ku birungi naye olumu bitulemesa okutuuka ku birungi. Awo olwatuuka ne wabaawo omukyala yayina abaana be nga yabazaalira ddala bawera. Era ne bbaawe yaliwo. Ebiseera ebisinga omukyala ono yabeeranga akola ng'alina abaana be kuba yayagala nnyo abaana be babe bakozi baleme kubonaabona mu nsi. Kitaabwe ye yaleetanga ebyokulya baabanga bakola ye n'atuuka n'ebyokulya yabikwasanga nnyaabwe n'abigabira abato. Kati, mkwana chitugenda kwa.
Zendo zekangende wakamudia kumisa. Pai. E, na ye. Mujia mungu ke, uvimbiru hine muli nyenyo. E. Kale katuche. Kale. Atumaliza mnyala laka tulika wali kuchitoko. I'm going to go to the house. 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 Ekyokulya kye kaatoola ne bakikajjako ne kafuna entondo olw'okufuna entondo munnange tekaliira ddala abato mwewala entondo muyinza okuviiramu awo nga temulidde nange awo wenalabira mwana mulenzi ebyokulya nga bimususse olw'entondo tusingane omulundi ogujja obudde bwe bumu essaawa y'emu mu puloguraamu awo olwatuuka Ssaabasajja Kabaka wangaala.
Juan Papá, que se